aga abamaze banga nga batendekebwa mu kukozesa ebyokulwanyisa ebizito mu ttendekero lya magye erya Karama Amadou Warfare Training School e Mubende batikidwa. Bano babadde batendekebwa mu bukodi obw'ekijasi naddala nga balwanyisa ebyokulwanyisa birwasa mayinja naddala ebyo ebiringa tanka ebikompola ng'era batendekeddwa abasirikale okuva mu ggwanga lya Russia. Abasirikale bana batendekeddwa basose kulaga bukodyo bwe batendekeddwamu omuli okuddukira mu bwengula, okulwanira mu nfuufu, sako n'okulwanira mu ddungu wamu n'obulala bungi. Abaduumizi b'amagye bano nkaaga bamaze ebbanga lya myezi mukaaga nga batendekebwa ng'era bagibwa mu nkambi ez'enjawulo okuva mu bibinja by'amagye byonna. President era sabaduumizi w'eggye ggwanga ow'oku ntikko Jenerali Kaguta Museveni yatikidde abasirikale bano. Ono abakubiriza okubeera obulindaala okukuuma eggwanga lyabwe emisana n'ekiro awatali kutya mbeera ya budde bonna. So I congratulate the instructors here for training these people. Oluvanyuma President yebaziza gavumenti yeggwanga erya Russia olukukolagana obulungi ne Uganda ate ne basalawo n'okutuweereza abakugu abatendese bannayuganda mu bukodi obw'enjawulo. Now I thank the Russians for passing your knowledge to us. The Russians have always supported us. They have always supported the anti-colonial movement right from 1917. When they took power in Russia. Sabaduumizi w'eggye ggwanga General David Mohoz ategeezezza nga bwe babadde batuukiriza ebiragiro bya sabaduumizi w'amagye ow'oku ntikko General Yoweri Kaguta Museveni, era General Mohoz ategeezezza nga Pulezidenti bw'abayambye ennyo ng'eggye okusobola okufuna obukugu obw'enjawulo. Akulira ettendekero lino Brigadier FC Chemo ategeezezza nga bwe kyetaagisa abasirikale okutendekebwa mu mbeera yonna basobole okutuukana n'omutindo. Abasirikale abakoze obulungi okukira ku bannaabwe basiimiddwa omukulembeze w'eggwanga era ku bano kubaddeko Lieutenant Colonel Asman Kweti, Major Omaria, Major RM Tumusime ne Major Nathan Atwine. Aniwal Katamba, BBS Telefaina, Gambuze.